Abakulembeze mu district y'e Namutumba nga bakulembeddwa minisita wa Mayumba Persis Namuganza, RDC Thomas Matende, sentebe wa ELSE y'okutaano mu Kisakalulu bakunganidde Kibaale okumanyisa abantu ku sente za PDM ezigenda okutandika okugabwa olunaku olw'enkya. Juliet Mutesa akulira PDM mu ggombolola y'e Kibaale asomedde minisita alipoota ekwata ku bazibafuna ensimbi zino n'abagenda okutandika okuzifuna. Buli ggombolola yafuna obukadde 10,017 kyokka bano baloopedde minisita ng'abaavu bwe basosolwa mu kuwandiisa abanaafuna ensimbi zino. Ssentebe wa ELSE y'okutaano Mukisa asabye ab'emiruka okukolagana obulungi n'abantu be bawandiisa. Tukozese gino gye batuwaire, tugikole mu kintu ekyo twaganyirwamu. Gino gye bali kutuwa kakaira. RDC Matende alungamizza ensonga lwaki abamu si baakufuna sente zino. Baida mu byalo eno nga bali kunoonya amawulire. Amawulire ni data okugandika kw'ebikufwako. Nga baida bagandika kw'ebafwako, mwerimba kwa amawulire. Nga mukoba amawulire amafu. Atu abaire nga lengeri omuntu yawulira ati bamutaye sente ku akawunti yawuna kukyajja mu banka yati amomu. Yalingirira ba banka, bano baingira, bano bafuluma, yavaayo yaira ati abantu bali kunfwako. Minisita asabye bagenda okuzifuna obutasuwaza president Iranga baakulambula bazifunye okakasa nti zikozesebwa bulungi. N'omuntu atafunanga kuki? Ataloota kukufuna ki? Bakamuwaire omulundi gutya? Beka biri wava kuyi? Kati baziridde tuli basaba busabe mutaswaza president wayi. Awabudde abantu ku nsonga z'ettaka. Abantu abalina sente nti bwe balikolera simbawo emwani n'ebirime ebindi bayinjira kuba sente nti nda kubawo kubanga bikiiba mataka kikiire kiwala. Abakyala abasabye obutano ba mumaka kubanga bafunye ensimbi za PDM. Sigale nga mukuuma abaana nga mukolera abaana tuve mu bwavu nga n'abaana baife baki balungi nga tusigaire mu bufumbo. Julius Kiguli yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.